Nkubuzako etuntu elinaku olwaleero osibye otya gye bali gyotusaako engalo bwe bali kwekumira ku PROJOURN Media TV. Gwatannaba kulabika nti nateera osubscribinga kankusabe ogende maaso okikole mu bwangu nnyo osobole nate okutusaako amawulire gaffe agabeera gakagwawo. Amawulire gaffe aga entertainment ssaako naga ga sports gasange ku PROJOURNmedia.com wali amawulire amalungi ennyo amanyuvu gotasanye kulabika nti nateera ogenda mu maaso osubwe mukwano gwange njawo okutegeeza. Gwe ali e Dubai, ali e Qatar, Saudi Arabia, ali e Bahrain. Gwe bali nnyo kulabika kati natera ogenze maso n'okwekumira ku PROJOURN Media TV. Nja kuba natera nkwongerayo okuwa amawulire nga bulijjo na bulijjo waneno tetusala kulabika nti natera fe tuzikiza okulabika nti tukunoonyeza ebyennyininyini by'otekeddwa okulabika nti omanya mu ggwanga lyo oba mu ggwanga lyovaamu Uganda. Njagala okutengeza ettuntu ery'olunaku lwaleero nti gezaako okulabika nti otunuulira ebinyonyi ebyo bambi we birigenda maaso n'okulabika nti binywa omusaayi gw'ebyo ebibadde byasigaliddwa olunaku lw'eggulo bwemezagenze maso okulabika nti natera zitulikira mu bitundu ebyo ebye Kampala omu mwenyini mu kibuga ku Parliamentary Avenue okumpi n'ekyo ekizimbe ekye Jubilee Insurance awo wenyini nyini obyagenze maso okulabika nti natera byenywera emisaayi gy'abantu egyagenze maso okulabika nti natera gisigalidde. Bwe batyo abalongoosa awo wenyini n'abatulokola mu bw'okulongoosa ba KCCA we basinseyo abantu baayo bagenze okulaba nga basanga ebinyonyi ebyo bambi nga naawe w'obiraba nga birigenda maso n'okwenywera ogw'omusaayi ogwo gwolengera awo wenyini nyini nyini banangebera munawe omutima otunulire engeri ebinyonyi ebyo bigenda maaso n'okulabika nti binywa omusaayi gw'abantu binywa ebyo n'ebindi ebyalekeddwawo bomu byageze maaso n'okulabika nti etulikira mu kifo kino kyennyini nyini ate ebyo n'ebijja maaso bambi nebisobola okulabika nti natera bigenda maaso n'okulya ebyo byonna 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 ebirabika nti bisigaliddwawo ebisigaddewo baziyite remains eziba zisigaddewo bambi ebinyonyi bino nebigenda maaso nti byo bisobola okulabika nti bifuna ebyo kyebirya naye tunulira embiri gy'abantu omusaayi baluddewo okulabika nti natera bajja okulongoosaawo webityo byo ate ebinyonyi ne bigamba nti katujjeffe twenywere ku bimuli ku musonyiwemu katono nnyo katujjeffe atuwenywere ku bino ebisigalidde ku musaayi guneno ogusigadde bambi ate byo byasaze okulabika nti bwe bikikola bityo kubanga byo bitonde tebitegeera so tebiringa nti bitegeera ffe ng'abaana b'abantu tusobola okulabika nti tutegeera kubanga ffe tuli bantu tuli bisolo naye ate tuli bantu ate byo tebisobola okulabika nti natera bitegeera nti guno musaayi bambi ne bigenda maaso ne benywera ebyo byasigaliddewo ebyagenze maaso n'okulabika nti bimerenguka embiri gy'abantu ebintu by'abantu byonna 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 ne bisobola okulaga nti byo byerolera oba byo byerirako nja kuba natera nkwongerayo okutusaako amawulire agakwatagana ku nsonga eno yennyini nyini gw'otasanye kulabika nti natera ogenda maaso osubye tosanye kulabika nti ova ku PROJOURN Media TV nja kuba natera nkwongerayo tiwerabira okulabika nti ogendako ku PROJOURNmedia.com wali amawulire gaffe aga entertainment ssaako naga ga sports gw'otasanye kulabika nti natera ogenda maaso osubye kino kyabaddewo oluvannyuma lw'abantu bano okulwawo okujja okulongoosa ekifo kino nja kuba nkomawo nate okutusaako amawulire mangi nnyo tosanye kuva ku PROJOURN Media TV kankomewo.